Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa, Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ebikutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisuule muguluka, weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva mu bakakiiko akasengendo ez'obwaddungu akamanyikiddwa nga the Arcturian Council eya ensi ey'omwenda or the ninth dimension. Egenda bweti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe, yaffe abakakiiko akasengendo z'obwaddungu ku mutendera gw'omwenda. Nate tuli basanyufu nate okubeera nga tuyogerako wamu nammwe abaagalwa. Tutunuulira nkabiriza engeri gye muyitamu mu ngeri ey'obutonde mu kweyubula kwammwe ku ssengendo na ttimba, era nga tukola kyonna okusoboka okusobola okubeera nga tubazzaamu amaanyi okusobola okubeera nga mutambulira mu makyusa gammwe mu ngeri ey'okutegeera n'okumanya, era nga mukikoze nga musazeewo nga mmwe ng'emyoyo. Mu bigambogambo ebirala oba mu njogera endala, tumanyi bulungi nti waliwo abantu bangi okwetoloola ssengendo ababagamba bintu bingi ebyo ebibayamba okusobola okubeera nga mufuna engeri gye musobola okutuuka ku makyusa mu ngeri ey'obwangu, era engeri gye musobola okubeera nga musala oba okubeera nga temuyita mu ebyo bye mulina kubeera nga muyitamu mu kukola omulimu ogwo. Era ne babasuubiza nti mujja kukula okusinga ne we mulowooza, nga we babagamba nti we mubeera nga mukozesezza tekinologiya ono oba ekyuma kino. Abagalwa, tuyagala tubategeeze nti okweyubula okutuufu kuyita mu butonzi, kuyita mu nkola ey'obutonzi, era nga y'enkola esingayo okusobola okubeera nga ekuyamba okuva ku mutendera ogw'entegeera emu okudda mu gw'entegeera endala. Era nga tulaba bulungi engeri we mwenyigiddemu mu kweyubula kuno, nga mukozesa entegeera yammwe ey'obuntu n'entegeera yammwe ey'omunda, consciously and subconsciously. Era nga tubasaba mutegeere enkola enkadde n'enneeyisa z'enkadde, era n'enkola ezo ze tuzze tukozesa mu butonzi okumala ebbanga n'ebbanga, nti ze nkola ezisinga obulungi mu kweyubula n'okubeera nga omutonzi asobola okubeera nga ayita mu makyusa amatuufu. Abagalwa, ng'omutonzi ebiseera ebisinga obeera oyagala osirikeko mu nkola ey'okusirika, meditation, osobole okubeera nga obonga n'okuyiga empulirayo, osobole okubeera nga ofuna akadde okusonyiwa, era osobole okubeera nga owa akadde amayengo go agakutuddemu ng'omutonzi. Mu ngeri eno obeera oyagala ofuna okutegeera n'okumanya ku birowoozo byo n'ebigambo byo ebyo by'oba oyogera mu bulamu bwo bw'oyitamu mu nsi, eri obubaka bwonna bw'obeera oweereza mu ngeri eya tekinologiya, oba oyagala otegeere maanyi ki agatudde mu ekyo. Obeera oyagala otegeere ebintu bino byonna, era otegeere amaanyi ag'obwanaggano agatudde mu ekyo. Mu kifo ky'okubeera nga ogoberera ebyo ebiri wabweru wo oba ebintu ebyo byonna ebikuzitoya oba ebikuleetera kanzunzu nga bikulowoozesa nti by'olina okubeera ng'oyitamu okubeera nga ofuna entegeera ey'ekitangaala. Abagalwa, tuyogera kino n'entegeera eya waggulu nti abaagalwa tubawa obuyambi okuva wabweru wammwe, naye obuyambi bwe tubawa buli kiseera bukuyamba okusobola okubeera nga oteeka essira ku maanyi go ag'omunda, osobole okubeera nga oyimusa amaanyi ago ag'omunda okusinga g'obadde okozesa mu kadde kano. Mu ngeri eno we tubeera nga tulina ekyokulondawo kiviira ddala ku kweyubula kwammwe ng'emyoyo. Abagalwa, musobola okubeera nga mutunuulira okugeresa oba enjogera ez'enjawulo ze babagamba ku bitanda ebiwonya, ku solar flash oba ekitangaala okuva ku Central Sun ekya solar flash, n'ebintu ebiri mu kkowe ebwebiti ebisobola okubeera nga bijja mu ebizibu mu nsi yammwe mu kutemera kw'oliiso. Oba osobola okubeera nga osalawo okubeera nga yeggwe omufuzi ow'okweyubulaako, nga owa obudde eri ebyo byonna ebigenda mu nsi yo era ebyebonga mu nsi yo. Abagalwa, kino bye bibala ebinene ennyo by'ojja mu kigambo eky'okusirika eky'enkola ya meditation. Okusirika kuno kukuyamba okufuna okutegeera n'okumanya era n'okulaakulana mu nsi yo. Mu ngeri eno n'okola enkyukakyuka nnyingi nnyo, enkyukakyuka ezo ze weetaaga okubeera ng'okola, era enkyukakyuka z'okola mu makubo ag'enjawulo. Gwe kennyini okkiriza n'okola omulimu gwo nga tokakiddwa, kibeera kirungi nnyo era nga lye libeera ekkubo eryangu, kubanga likuyamba omwagala okubeera nga likuggyako ebyo ebintu byonna ebyandikuggye ku mulamwa, kubanga ebyawabweru bisobola okubwatuka wabweru wo. Mu ngeri eno kiba kitegeeza nti oba oyina omulimu munene nnyo ogw'okutereeza mu kifo ky'okubeera nga okola omulimu gw'omundaayo ogutambulira mu nkola entuufu ez'obutonzi. Abaagalwa, mu biro ebiyise tuzze tulaba amaanyi gammwe ge muyina bumu, obumu, amaanyi gammwe ag'obumu ng'abantu oba nga ebitonde ebiri mu nnyama. Abaagalwa, bantu beeyongedde okubeera nga bayaayaana okubeera bumu era n'okubeera nga bakolagana wamu n'emyoyo egiri ku mitendera egya waggulu nga ffe. Era tukuyamba buli kiseera okubeera nga oteeka essira ku biki by'olowooza, biki by'owulira n'amayengo go. Era mu biro ebyo tubeera tukuwa amayengo ag'emitendera egya waggulu. Era nga y'ensonga lwaki tuba tusaba otwanirize tusobole okubeera nga tukuweereza amayengo ago, era obeere ng'oli bumu wamu naffe mu myaliiro gye tuliko. Buli w'obeera bumu n'emyoyo oba n'ebitonde ebiri mu mitendera egya waggulu, osobola okubeera ng'oyogera nabyo. Era osobola okubeera nga otuuka mu mayengo gaabwe. Mu ngeri eno n'osobola okubeera nga ofuna enkyukakyuka ey'omuggundu mu ngeri ey'obutonzi mundaayo. Abagalwa, kino kyetaagisibwa eri buli mwoyo gwonna oba buli bwannamunigina yenna okusobola okubeera ng'awanirira amaanyi ge ag'obutonzi oba ag'amakyusa agagenda mu maaso. Nga we tuzze tugamba nti ebintu ebikalubya eri ggwe w'otandika okubeera nga towa budde buli kintu kyonna ekigenda mu nsi yo, n'obeera ng'otunuulira ebyokuddibwamu wabweru wo, n'olowooza nti nno ebyokuddibwamu bigenda kuva mu baganda bo okuva ku sseŋŋendo endala abayina tekinologiya ow'amaanyi, okusobola okulowooza nti nno agenda kubeera nga bamukozesa okulongoosa obulamu bw'omwana w'omuntu. Kya bulimba era si nkola ntuufu. Tumanyi bulungi nti muteeka essira ku nkola eza robots, eza bantu musota oba lepterians. Baganda bammwe aba ekizikiza abamanyikiddwa nga the Cabal Group, era n'ebyo byonna bye bayina, era nga buli kiseera mugamba nti bayina okubeera nga balinnyibwa ku nfeete musobole okubeera nga mufuna amazima mu nda yammwe, oba musobole okubeera nga mufuna amazima. Naye amazima ng'ekituufu gali mu nda yammwe ng'ebitonde. Kye weetaaga nga ggwe kubeera ng'oyingira mu ndaayo. Ebyo byonna bye bibaleeterwa mu nsi eya wabweru tekuliiko mazima. Ebyo byonna bibeera bikuteekera kubeera nga ojja essira ku ebyo ebinaakuyamba okuzuula amazima go. Ekisinga obukulu kubeera nga oteeka essira mu nsi yo ey'omunda. Mu ngeri eno tuli basanyufu okubeera abamu ku gganda ez'emyoyo egy'enjawulo oba ebitonde eby'enjawulo ebiyongedde okubeera nga bibeera bumu wamu n'omwana w'omuntu. Kubanga tumanyi bulungi nti amayengo gaffe gabayamba nnyo nnyini ddala naddala mu kaseera kano. Era nga tulaba engeri we tusobola okubeera nga tuteeka ettaffaali mu makyusa gammwe. Musobole okubeera nga mufuna okuzuukuka okwawamu ku ssengendo yonna. Naddala abo bonna abateetegese okusobola okubeera nga bafuna amayengo gano okuva ku mitendera egya waggulu. Naye kino era kibayambako okusobola okubeera nga mwenna ng'abaana b'abantu muzuukuka mu ngeri ey'obutonzi era ne mukwata ku mikono ku balala. Yenno y'engeri gye tuyaayaana okubeera nga tubeera bumu wamu nammwe n'okubayambako. Nga temufudde ekyo kye muyaayaanira oba kiki kye muwuliriza mu ngeri yonna gye mwogera. Abagalwa, byebyo ebirabo ebingi bye muyina era bye musobola okubeera nga muwa eri baganda bammwe abantu oba abatudde mu nnyama. Buli omu asobole okubeera nga aganyirwa mu bibala n'ebirabo ebyo eby'obumu ebibatuddemu era bye mukkiriza okubeera nga mubigabana wamu ne baganda bammwe. Yeffe ab'akakiiko akasengendo ez'obwaddungu tuli basanyufu nate okubeera nga tuyogeddeko wamu nammwe mu kadde kano. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.